nange Eddie Kenzo nalinga ku I used to say such words nene nkitegera nina kubanga nebuuza ku bantu the managers before I lay something. Today they are following Eddie Kenzo because you know why? Yawalampya amaje gonna worldwide. We can start owalampa omuntu like nange nyizo kugamba siwagira Bobi Wine ni mpagira enchuka newe yali badde Eddie Kenzo yatamanyi luzungu nali muwagira. Now we voice note yo nenjulira bulungi nga avulunga Bobi Wine alagamba ate kabako mwana muto nnyo si asana okwendosi. Kale nze ng'omuntu sikiina munye bukosefu kuba nti Bobi Wine takira nakona nkositira oba nanjogerako lwansoma nti kimanyi fera ku kigendero kyekimu ate Bobi Wine Chameleon ne Eddie Kenzo I became a problem myezi ena gyotabadde Uganda nafuuka nange international tewamanya paka Kenzo tuuka ate bakulaga kabakafuna ID sinze yali ku social media just na nyuma nawabone nawuliddemu erinnya lyange naye nze ndi comfortable n'embeera yo nawula kitulwani yakiri kimu nti change oba Bobi Wine anjogeddeko oba tanjogeddeeko ekigendero tulina kigendero kyekimu kubbulula ggwanga lyaffe mu bantu banakyeyagaliza nange namikono gyange sikyagi receiving amasimu not because I'm busy nze wange wakandi president bonkubira ekiro sikwata tesijja kugamba mbu gwe buluutiiki nga yakigenderera wabula nje banna abantu abategere nti obulanzi oluusi kusukkako lwasoma nti singa gwandaba ku TV singa nkera nekwasa essimu yange essaawa zino ega nti piikinga buli namba y'essimu ekuba ojja gisulawo odduke kolanso essimu yange evuga buli budde kati ntulomu akafaananyi ne muganda wange Bobi Wine alina okuba bubuzi bwakola ki bwaliko nange ndaba embuluutiiki nga nentula nengamba naamuddira naye ate oba opulani omuddira ate ensonga nekola ki nekusika oluusi neweerabira nava ne ku mulamwa n'agamba mbu ajja kuyiwawo omubiri abantu bayiyewo agabiri ne bakomawo nga bubiri nga tebatubuulira ffe ebibuuzi byabwe njala biki kawunga tola tugende ente batuwa nte tuwulidde ebibozibozi bingi it's like sigwasosa. Please have a limit kuba bona asuka woyina okukoma musuuza olinga agamba nti Bobi Wine tasobola aba president kyogamba naye wuuyo tulabye gyavudde olabye ne waatuuse okyawakana nti asobola okurealizinga nti oli celeb kyonona obulamu bwo so buli kaseera olina okuba nga olowooza nga weegendereza njagala kuba celeb tekirina okubeera mu bwongo otherwise buli bwolowooza nti ndi celeb obuzibu bwogenda ofuna bungi nnyo mu nsi eno kuba ogenda kwematirira n'atalina kwematirirwako ojja kwepankira ne bwe bateepankira because ebiseera ebisinga nsiba ngamba abavubuka bange nti ffe kati wano we tutuuse obuzibu bwe tulina bw'amaanyi abatubuulirira batini tulina batubuulirira abazadde abamu abaffe baafa okitegeera so olina okuba nga oli mugezi nnyo weebuulirire olina okweteekateeka organize yourself olina okumanya ennaku yo osobola buli wolowooza nnyo nti nze nkikubye nti mazze ogenda kwerabira ennaku yo buli weerabira ennaku yo ge malala kwe kujooga abantu ate nga tosobola kubaawo bbanga kasita obeera mu embeera nze sandibaddewo up to this time bannange bonna abasinga bakiyiseemu shwi